Satedi kuzikiza laba mwe bano fe wana tuchalina obuddo obwetonda katika bato chakore mpisa mbo bakwagale juzi wakoze video wane ye mirembe mpise mu comment section nga bikuvuma buvumye watalina musange watalina nsonga kwenda kubana abantu wabalabira abantu nange nebuzisa kabata musajja wati yakoze video ye tayina nabuzibwa abalambuza abalage kiriwo biri muri bimuvuma bino tugenda bikola kencha mama Bidi yelina mugala lenkera kumina bidisizi zuku kakako njipo siti nge wabere wa fukuna muweja jawi. Labano. Lama bali mkuteka oda yivajo ni ya kazimbe. Kabata. Nyamunyi zakabata ne mugamba yayisewo gende makerere kavuli. Bivudde ku Facebook je babi giride. Otalo je rubudde. My network. Nena ngi tosedura ku Facebook. Kumana na kazuku kabwenti ne wabaka nsindikira message na ngambe ekiri ku Facebook nenziruka. Ngaba rukoreze za dana na fede tugenda bareka. Nchangenda ku nnopo ku kitebe. Eh. Ogenda kola yoji. Kupama. Ngame nakunyima yakalo kupama. Toina toyi wamwe. Atete bayina toyi. Eri yaba. Wacho zeyagala za nno. Lwacho veka wempe ogende kubbi.
Netwaka yange badde kankana. Wamakabata netwaka yange lulie badde nfusa ulide. Munnange nalabye video bambi je wakoze nnungi nesanyuka. Okitegeera. Na yenge ndo yita mu comment section nga bantu bakuvumira obwerere. Ngamba ddala. Abantu bano baagala ki? Ekisinga ekisoka bantu bano baagala bivumu. SK Media tobango recording ze. Tokatema omanyi nawe. Kankati. Mba nango yona ye yatujirira tumulogo babulozi. Kankati wemba gambira nti bana abantu bo eva baagala ntalo. Kyebasaba kye tuyina obbawa. Tokitegedde kabaata. Wanga nangi ndaliye. Kabaata industry eno giruddemu. Ngamba nagenze ku kitebe. Nekola ka video akalu. Nyi nagenze kula ku mu. Ebulungi. Ababa mu comedy. Ngate bakuvuma. Ninga kati bano baagala. Bana abantu kyebasaba kye oyina obbawa. Kabaata industry eno giruddemu ogitegeera entambula yaayo. Mulimu abantu abamunga bawe balina okutambulira kati fawe tuyina okukola ki okutambulira so kyebasaba kye tuyina obbawa era ba tiimu Fangoni Forest Soldier kyekiseera buli omujja yebikola yambala weka musimbule embalasi ze bagambi ate kasita njogera mukimanyi musimbule embalasi terizikiza kano kajogo sajja agenda byaluwa juza Nga kweja yebi bali mkudina kari ya kazimba kagudo lubege bali muyisa wanda yivajo ni anti ya batu wadeba tandisoka kubamu ebi tulimbuwa sente za feze tuwa sonda sizezo katiba teka wechi nubabi kechiri katina feka tuwa wechi basabi yes kwa doji mani tibarabe bafebe ba single to follow inga na ya teteli ichi nunga kama kogweba kumabambi fumna wachi ni kwa chitungwa nindi Uno SK Media kawata yakamukete zembera na eke bamukola SK Media mwavumide kibananga abana banno ngamba koze aliwa agambe babamu post batandiso zijjayo ku Facebook batandiso nze beba manyi babazijjayo tebi nkugambye beba lutakude ani batalede ko eri video ku Facebook yange yo gaggadde kati ebasuza tebe basi kati bajjayo zaaji Andi tomanyole sevaru babadde babaze katiba nabana mwabana ba alieni mwana batali betegefu mwe mumanye abetegese encha mwambale ebikola nzo rede netegese ranke era bokeze kumacha kusula iyo bidigiteka yokati gwaandi kakabana munange nze TikTok yange kabata buli omumu nange page ya inabo abayajimanyiza nze sawazi no wenteka yo video bajisiba Tegenda munnange kati mba nyina jiteeka yo kumakya nange TikTok obo yina kye wajimanyiza kabaata kati wala kabaata osobola recordinga nga bana bali recordinga noteeka yo video neegaana eba tegende ewange naye ate waliwo n'abateeka yessaawa zino ate era ne zigenda so kati yange najimanyiza bubi kati mbakeera kumakya subu Daba SK Media wa mkwano gwangu wano yakoze ekinga daba mu mtu alaka linya mu comment. Avuma. Avuma? SK Media ali mkwano gwangu kichate kya mtu kako. Ni zinali bana. Daba na SK mukaleta wano temuka wa platform banaki. Tetukaza konde yabadde ki. Abana pya baga musoke mugende mugumye konde yabadde ki. Antikonda mbako mangu wala ikawari wa munyiziza Andi olaba Aba nabo naba nyivu Kuwango olede katikonde Olede ya atema video zisinga Tuzimua na atema na postinga Kugundi ye kupe kutikitoko ye ya Luga Media Kuwa ya ateroteka yoyo content Nekati atenga neye njini video zina Kuwa Mr. Kabato jikuwa na enge njije kuya konde Natuzo katujiteka kupise nene tuweke nene tulabe wawe baka suki kesi mtu chona nga tetu ina chetula abo msaji obusungu abo jie konde chobula abaga mambu anyize anyize kati kondo obusungu abo jie kuchate anta wanda nyonyo na wata kesi obusungu abo jie kuwa iliza abantu wanga ateba tandiso konde la kati konde ya tana tegera midi yebio bibanga watefe vye tuagala aba wagizi Fetuli nabasanyufu batu bagiddo omunyamango tugambe ebi. Laba bana abana. Amala mu wuliro tya wowoli.
I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Neguloli ya mulabi ya kolezeza haa banange chachi genda kutokota mama mbazia mtaya mtaya sirimu usiga besi ila kenjia sirimu genjia yeka kani mazo kwe kereza nemanya sirina straight encha tutandike yei encha tutandike chiwe deka batato cha gambaji yei batata kutisu denti ndi mulamu Abantu banjagadde kabate era weseba za Katonda mbandiko ekikyamu. Nokocha bakocha. Nanjokera ddala nkugambye bava nakumbuuzako kati oli bulungi. Era mbagamba siri bulungi bandi mbuuzizza kyekyetaagisa. Kubanga ekyamanyi kukeera ku mulimu, enkya tukeera kukola. Balina okumanya. Weseba ogenda kununa pawuda, tuyambe tununa pawuda. Tewali tulukosaawo. Laba nono Mr. Promise, onoonya ku bantu ntondo. I'm not going to be able to do this. I'm going to go to the direct.
Chaba de chikane ngamba banango muyaye aliye ni yatujirira. Ho. Ata naku zino chibanda ina vibe banange ku stage bana mumumula. Naku ina ngeri javera ne vibe. Bana umusaje acha ina bibulu made manyi agwa. Mr. Pusa inewe huza network kwe. Atari ya weye kubye mizimu mbu December agenda. Tugeda no muku wa mkoti ka chuhuru. Na wana wa mkwara seke. Mr. Promise, sewo jango tu sense uwa yomuru jude. Toyo mbira mkome, jikweleze Mr. Promise. Mr. Promise, afunye net. Awa harukula ika wambi. Sewo maridizo kulia. Saja mleka wa garo. Yeto uomu mwa. Yeto uomu mwa. Laba tuwa kuna kakuli hake ino uomu. Ujumkua. Hey, yole meza uomu mwa. Mwa mwa mwa. Hake kwa kule mbeza uomu mwa. E chakubi uomu mwa kuli ingiliza. Lwa chobo yombo kule mbeza uomu mwa. Femi mwa midamu. Emi mwa midamu. Chokoru vayo neweko za. Kukuli ingiliza. Gwe tapa kukuli ingiliza abantu tujja kuye ne TikTok empe bulutik gwe tuyingi ingiliza nyo obato manyi bubuzibu bo gwe ingiliza buza kakono gwe lemeza amu ne daba nabantu batule kitiro kubasekere omanyo limulema ate wali abalamu ofunyiza wo lugalo eh goloza kwa soso okulu